nzawa so Emmanuel muri mchamu ina batugoberera katusubire muri bulungi mwe namba tumideko era buli ali ku Uganda lifestyle okola chamanyi nyo okubanga otugoberera we bali nyaka deko wayo okusinzira woli okola chamanyi katugene direct ku mukuru Ghetto King amanyikidwa nga Nick Shiraya mumumanyi omvubuko oyo Nick Shiraya nyina muzungu piwa na yo mwana mudugavu kabisa yenjalo jebalina omukuru ono yomu kubasajja abana ntalabikalabika embera zanja ulunyo onakuda meeting alo diono butufu nange namutyamu simsajja wabulijjo bwali kukunyonyola obulambwe you know toswa kukiriza kyobola bako na ye aline sente no children bwazo chechisoka a family ya Nick Shiraya eno eina nyo sente nyingi ye kenyini omuntu sente azina ne mama we sente azina atambude nsi yonna ye tale Ghetto King nti yakulira obwakabaka bwa ghetto mu nsi yonna era okuve south okutuke north okutuke west wonna atukawo sente azina yomu ku socialite sabali wononga sente weri atenga teyeko mama mugigaba sente itajigabira nnyo mabala wabula asobudde okubanga alina bingi byakola wano e Kampala yenyigira nnyo mu kuyamba banna ghetto era bwe nagenda yo kuyandaga gye bayita ghetto banka omujudo omusimbi ogwa buli kala sajja sente wezirizo ebyaddala so geziva zo sagala mumbuze nange nalaba ndabe ne ya ngamba alina ebintu bingi byakola mwajja akasente ke te mumbuza jeziva banange simanja azijja na ya ina sente je chikuru weziri ataso bondo kubanga azigaba azenga nyigira mitu bya charity no kugaba obuyambi no kugabira abantu abenja olo obuyambi obwetagisa era abugabye otokera kuddo charity project mpya eyaba single mothers ne kigendwa kyo kuberanga nti achuso obulamu bwa single mother wano mu Uganda ne Kampala ba single mothers banji nyo nga bochulira lwachi lwansonga bili obasatu abasajja banji bazadde abaana ne baba tulekera fa bachala ekyo kubiri abasajja bafudde nnyo rote abasajja kubafira eri waggulu kuchalo sobera ko nekufaka abasajja basatu ngati kufa ko mukazi ya denom iyo problem ya amanye leseo owa single mother mugwanga rate abasajja kubafira nene ekyo kubiri nti abasajja batono kubachala kitegeza omusajja omwaso lokuzala mbakazi mukaga na asalo na concentrating ngalo mukazi omukigeza batano baba fuse ba single mother oba single mother bwita bintu bingi nyo abana banja bagenze ebulaya mukimanyi bagenze ondenga ba single mother era abana ba single bunja bali ebulaya baina na abana batebe na biva kumbira yo ba single mother so Nick Shiraya Ghetto King avuddeyo nasalawo atandikewe kibine kigenda kunganya abachala bonna abasulibwa babbabwe oba abafiirwako babbabwe ngobulamu babuddukanya bokka atadde projects zigino bayamba okwekulaakulanya okubakyusiza obulamu okubongera projects bakola okuteekamu sente okubatwalanga ku autu okweyagalanga nabo n'okukola ebirala bingi nnyo ebiyamba obulamu obukyusamu project ya launching de mu Kampala muno era ajja kuba atambula nga Brian we yakola agenda atambula mu disitulikiti ez'enjawulo ng'akuŋŋaanya ba single mothers abo okusobola okubako kyabayamba mu ekituufu kindi Nick mwami Ghetto King sente azirina nga sibi akusaga the fact is he has the money na laba nezikiriza nti weri na sawa kana okitegedde so he has the money so bwaba asaze wagabeko kukyalina tweyanziza nnyo ssebo abantu abagenda okuyamba webali nnyo era asobola okumunoonya Ghetto King munoonyeko tomumbuza waali sijja kulagirira yo naye gwe munoonye mu ngeri yesobola oba ajja kunoonya ye kenyini ku kyalo kwonooba atalabike nti abako kyakyusa mu bulamu bwo na dala abagga single mothers mwebale nnyo abagwira lifestyle nkwandiga weekly lifestyle.